Ku mulembe guno sikyasanga yebakuba mubbi n'ennyongerezaako, era sikyasanga kuba nduulu n'engobereza, kubanga tuli mu mulembe omubbi mwakukubira enduulu, tuli mu mulembe oli mwakukubira nga ye yakusobezza. Nameere ne Nalubowa naye nga bano si be ba main characters abandeese, wabula Nameere is the true definition of okubanja gy'otaawola. Wano nno wembuuliza, bw'aba Nameere asobodde okubanja gy'ataawola, ate olwo ggwe yawola, lwaki obeera weetuddeko? Olunaku olwaleero tugenda kusoma ku bantu ne ssente. Njagala muntaagingire omulamuzi Albert Asiimwe. Tugenda kwogera ku bantu ne ssente. Olowooza ku bantu ne ssente ki ekintu ekyangu eky'okukuŋŋaanya? Olowooza ku bantu ne ssente ki ekintu ekyangu eky'okukuŋŋaanya? Bantu bangi fokasi bagiteeka ku ssente ne beerabira abantu. Ne kankuwe ebibala ebyangu. Eyakedde okunoonya akakadde okafunye? Oba eyakedde okuyita mu contacts z'onoonya $3,000 ogifunye? Kakati nnoonyeza abantu $3,000 olabe kigenda kukutwalira bbanga ki okubafuna. Kyokka ate ekyenjawulo mu kyo, abantu osobola obbajja mu ssente, naye ate ssente tosobola kuziggya mu bantu. Kabibeere bivvulu bye twakolanga, ng'osobola okutegeka ekivvulu ng'oyagala abantu $40,000, naye ng'abantu abo $40,000 basobola okuvaamu obukadde 100. Ki kyentegeeza? Mufokasingenga nnyo ku kunoonya abantu so si kunoonya ssente, kubanga abantu basobola okuleeta ssente, naye ate ssente tezisobola kunoonya bantu oba kuleeta bantu. Museveni afugidde emyaka mingi 40. Weewaawo yabbye naye bakugamba nti yafunye obululu simanyi obukadde 7. Bwe tudda mu ssente olowooza alina ssente mmeka? Eyafunye obululu $7,000 bwe tudda mu ssente olowooza alina ssente mmeka? Yabbye obululu ne kimutwalidde ebbanga ki okwetooloola ng'anoonya obukadde buno 7, naye olowooza abutaddemu ssente mmeka okubufuna oba okutugamba nti bwe yafunye? Mukolererenga nnyo sayidi y'abantu, mubeerenga nnyo sayidi y'abantu. Omulamuzi Albert Asiimwe n'otuuka ku mbeera ebala bookisi ng'erimu obululu bwa sayidi emu, kyokka ng'ate mu mpanga yaabwo temwalimu nti eno bookisi erimu bwa Nameere, eno bookisi erimu bwa Nalubowa. Ekitegeeza nti wakoledde ssente, tewakoledde bantu. Naye ssente zisobola okwetegulawo nga laazima weetaaga abantu okuddamu okusobola okufuna ssente. Wabayisa otya? Wabayisa otya? Ki ekikutiisa era ekikulowoozesa nti abantu ne bava ku sayidi yo ng'olina ssente ogenda kubeera safe? Ki ekyo ky'otya ennyo okubanga otya ssente okukuvaako ddaani abantu? His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, yonna gy'oli tukusabira ssebo era tuli mabegawo. Olowooza ki ekikyamukuumya oba ekibadde kimukuumya ebbanga lino lyonna? Okubeera nga bw'ovuganya tebakwagala, okubeera ng'obulamu bwo si bwa mugaso gye bali,
naye ng'ate balina okubulekawo tebalina kyakikolera kubanga alina abantu. Mwagale nnyo abantu than ssente kubanga mu kaseera kano Kyagulanyi ne bw'omuwa bbanka ya Uganda nga yagikulembera temuyamba. Ekiyamba Kyagulanyi olunaku olwaleero yeggwe omuntu, yenza omuntu, yeffe abantu. Era kyekimukuumye ebbanga lino lyonna. Yensonga lwaki yonna gy'ali tomuwulira nga bannange ssente zimpeddeko kubanga alina abantu. Abantu ge maanyi, abantu ze ssente, abantu bwe bulamu. Nkiddamu, abantu ge maanyi, abantu ze ssente, abantu bwe bulamu. Nammwe abalamuzi abasuubira okukola nga Abati asiimwe mukimanye ssente is nothing without abantu. Waliwo omugagga eyaggula ekikomera abantu bajje balye ne bagaana nga yakozesezza ssente okufumba, abantu ne bagaana. Kyamuluma naye ng'alina ssente kubanga yali teyeeguya bantu, yali takwata bulungi bantu. Abantu lwe baliva ku luddalo Katonda agenda kuba akwabulidde. We bakuŋŋaanira naye awo wennyini waabeera akuŋŋaanidde. Ffe bayeekolera tuli banaku ne bw'otuwunzika oti tulabika tuvaamu minyira. Naye ate ekyenjawulo tuyina abantu. Era abantu twetukka otutono tetukyassa, twanyiizanyiiza ddaffe abantu. Ne bw'otuula obutuuzi wano n'omwenya waliwo atuggubadde. Naye oli abalamu naga nkatte. Ate era yeefuuka discussion mu bantu. Nze tonzijja ku sayidi y'abantu no matter what. Nze teri muwendo gwa ssente gunsingira mukwano gw'abantu no matter what. Kubamba mmanyi bwe mba nnina abantu ne ssente mba nzirina. Naye ate bwe mba nnina ssente nga sirina bantu mbeera sirina kye nnina. Mwe bannaffe aba NRM aboogezi nga nze abawemula abantu, abawagira ekitta bantu, abasanyukira ekitta bantu, kiriba kitya? Ku kaseera kali ate kyali ali ku sayidi yo kubanga tubalabye bangi. Tubalabye bangi. Abaagera ne balya ssente ne bawemula ne bakola biki ne bakola biki, time neetuuka nga tewali muntu ali ku sayidi ye. Ichuli. We are the NRM government, we shall kill you. Abantu ne bava ku sayidi ye munayi n'asigaza ssente ze. Aliwa leero. Olowooza Ssenga yayina abantu. Baali mu Ssengembwa ne bakasuka ku jirikiti ne baamanya. Yanyiiza dda abantu ne banamutta banakaaba bajja kukaaba ne teri agenda kuwoolera. Weegenderezanga nnyo akagambo sonno. Bannange Ichuli abadde mugezi naye ate wano yayogera bubi n'anyiiza abantu. Bannange akagambo ako. Bannange radio abadde ayimba bulungi naye abadde ayisa bubi abantu. Toyisanga bubi abantu. Muhoozi akulidde ku bittafuttafu, akulidde ku mataga serira ako omutali yadde kudduse, akulidde ku biceppere. Lwaki alina obusungu bungi ku Bobi Wine n'okulaba nti Bobi Wine China ye yalibadde nakyo? Alina abantu, oli ono alina ssente, talina baki? Talina bantu. Ayagala okukulembera ku ggwanga naye alaba ng'emikisa gya Kyagulanyi mingi mu nkola gye tulina okuyitamu okukulembera eggwanga okusinga ye kubanga oli alina abaki? Alina abantu. Mwegendereze nnyo abayisa obubi abantu. Mu nsi eno ky'osinga okwetaaga si ze ssente wabula be bantu. Ne mwami Yoweri Kaguta Museveni yakozesezza ssente okusobola okukulaga nti alina abantu.
ne kulaalese yonna gy'atambulira owulira nti bano babawadde ekyebiri abalala bababye bano babawadde piraawo bano babawadde ki ng'anoonya abantu era akozesa ssente okugula abantu n'owulira nti full figure abadde eno bamuwadde ssente agenze eri Dirisa Kenza abadde eno bamuwadde ssente agenze eri omanyi lwaki Dirisa aliko abantu kakati Museveni bw'amuwa ssente abaamuguze mbu n'abantu be anoonya abantu ku ssente zonna z'alina awulira nga tezimuyamba awatali bantu oba okusiiga ekifaananyi nti alina abantu n'asomba ono n'oli n'asomba ono n'oli n'agula ono n'oli kulaga nti alina abantu. Never misuse the people. Yagala nnyo abantu okusinga bw'oyagala ssente. Gwa planning okulya mu bantu olukwe. Ssente zijja kwetegula naye ate watyanga n'abantu wabategula dda wavuma ogenda kubeerawo ku lwani. So nga teri mulambo gulemera Kampala nga guliko abantu. Tutera oyisa ebitabo mu bantu ng'omuntu afudde n'oluusi obanga alwadde sijja kuganga afudde. Bannange yeeko mulwadde ne bayisa akabbo. Yeeko omwana we bamuddusiza mu gundi basiimwe ba Fred Lumbuye ne bayisa akabbo. Bantu. Omuntu alina abantu talwaza n'alemera mu ddwaliro oba talwala n'alemera mu ddwaliro. Omuntu alina abantu tafiirwa n'atafuna ssanduuko. Omuntu alina abantu takola mbaga n'atafuna bagisondera. So nga gwosobola okubeera ne ssente zo nga byonna obyekoledde naye olw'okuba toyina bantu wabaawo era ebibaawo ne bikuluma abantu lwe bali kuzirira emmere tolimanye omugaso gw'abantu wadde olina ssente nabanyumiza ku mugagga Katumba ow'Ennamulonge. Abantu mwagale nnyo abantu mukolerere nnyo okuba n'abantu kubanga ne be mulowooza abalina ssente be muzireebeetamu bawunzika babanoonyaamu bantu bawunzika babatuma bantu bawunzika babaagaza bantu bawunzika banoonya bantu. Akalulu it is not just a vote. Abo bantu kyova olaba n'abakanoonya nga tebabalina bateekamu ssente babasombe kubanga akalulu bantu. Mwagale nnyo abantu temulondanga ssente over abantu musikenga nnyo abantu munonoozenga nnyo abantu myayanire nnyo okuba n'abantu. Omulamuzi Albert mu byonna bye wakoze wakoledde ssente so si bantu. Ne ssente zijja kwetegula nga weetaaga bantu. Sam Omala yatuuka ekiseera nga yeetaaga bantu. Brian White mu kaseera kano yeetaaga bantu. Si papa mu kaseera kano yeetaaga bantu. Naye nga yali aweereddwako ku ssente agenda amasira amasasi mu bantu. Abantu tebalina muwendo. Kyokola banze bwe nkwata omukwano ngukwatira ddala. Abakolaganyeeko nange munjulira kuba abamu bamisusing. Nze bwe nkwata omukwano ngukwatira ddala. Kyova olaba nze sivaluwinga ssente. Si mukwano gwange ne bwanziba. Azironga aziwaali mmanya ssente nsobola zizzaawo naye yazzikawo. Ayinza okuba azisudde kubanga teri akubba n'akugamba nti nkubbi. Banzibye zisudde zikoze bwe nti kakati sisooka kuvaluwinga ssente zino kugatwawukane munfiiriza bufiiriza nsooka kuvaluwinga ye. Enkolagana yange naye ebadde etya kubanga muntu zino ssente zizzikawo ate nga zizzikawo ng'oyita mu bantu naye omuntu azzikawo. Era gw'olowooza lwaki mu mateeka ga traffic otomera omuntu omu ne bamubalirira obukadde 3 obw'ensimbi. Obukadde 3 tubukuŋŋaanyeemu abantu. Olaba oba olina w'obateeka. Wakedde kubunoonya bantu ng'obukadde 3 obunoonya bantu
bakutumye emikono gya bukadde busatu okusonyiwa bafunika ni mwana atto obukadde busatu mu ssente bufunika. Muwa abantu ekitiibwa, mukuuma abantu, temu misusing abantu. Omuntu yenna ng'olina abantu ku ludda lwo you are lucky. Museveni sente azirina, alina emmundu, alina obuyinza, naye akalenzi kana akavubuka lwaki kamutadde ku bunkenke bantu? Kalina abantu. Gwe omukozi ali eyo tofokasinganga nnyo ku ssente weewaawo kyekyakutwala, naye ono omuntu gw'okolera, abantu b'okola nabo, beera n'abantu, tambula n'abantu, mu bantu mwe muli ssente. Y'ensonga lwaki Mwami Yoweri Kaguta Museveni abasuubuzi we baggalawo alwana abayite kubanga be bantu omuva ssente. Lwaki taswabyeko yaga amaduuka tugeetwalidde tugeekoleramu? Bano be bantu, abantu ze ssente. Era nalabyeko abajeregawo na lebo Betty Nambooze bakireke. Weyagaye nti musobola osigala ewaka gavumenti eba esobola oggwa. Hano laba nnono omusiru. Omanyi kye kitegeeza ggwe? Omanyi obuzito bwakyo? Abantu muwenga abantu ekitiibwa, mwagale nnyo abantu, mwesembereze nnyo abantu, temuva ku sayidi y'abantu. Era tokulembezanga ssente okusinga abantu abakwetoolodde kubanga mwemuva ssente. Fiirwa ssente naye tofiirwanga abantu. Waliwo eyagamba mbu ssente ye muganda waatagenda kumwabulira. Ssente zisinga kibunoomu lwe zibula, naye ate abantu beemulula mpola. Kitegeeza sipiidi ssente kwe zigendera zisinga abantu sipiidi kwe baviira mu bulamu bwo. Kitegeeza ba mugaso nnyo mu bulamu bwo n'okusinga ssente abantu ze ssente. Kati kandabula abawagiza abafa abaagalwa abawoomerwa ebigambo n'ennyimba. Kandabula abawagiza abafa abaagalwa abawoomerwa ebigambo n'ennyimba. Muleke ng'otukonjera ebinene nga bityo okutuswaza. Bwe kubanga olulengera ttongwa bwe muti ng'akozze ebirowoozo enfanfa. Mudde eri nga mukuba lwali hehe laba yamukwata. Mufube nnyo okumatiza emitima mwekuze, naffe era tukutte n'amaanyi okwogera ebisaanyusa obulamu obwammwe n'okubazimba.